Bano baddusiddwa mu ddwaliro nga bafunye ebiwundu oluvannyuma lwa bomu okukuba mu zooni ye Kogere mu divisioni ye Nyamwamba. Okusinziira ku Onesmus Kyabya ng'ono akolera mu ddwaliro lya Kirombe Mines Hospital, agambye nti abaana baalumiziddwa kuliko Festo Mbale ow'emyaka 13, Gilbert Mumbere ng'ono wa myaka 12 ne Jovia Musochi. Kigambibwa nti abaana bano babadde banoonya scrap okumpi n'olusozi lwa Kogere nga luno lulinaanye ekifo ekitendekerwamu abasirikale ba UPDF. Received 3 patients from Kogera in Kasese who survived injuries of a bomb blaster. Alice Njima ng'ono alina oluganda ku baana bano agambye nti gulingo gwafuuka omuze abaana okugenda mu kifo kino okunoonya ebipapajjo by'ebyuma n'ebisasiro ebirala buli abasirikale lwe babeera bamaze okutendekebwa. Bali abakaba baribwa erisuri amasasi waabo nali abaana bakayayo mumanyuma abo bwe bayakomakoma obuuma obukalahanguka omuki omu masasi abo bali abaru bakaswirya nali bwe baletwa obuuma obo bweribuulya abantu abakaraba mu mangoda. Bino abaana babiguza abasuubuzi ba scrap. Esther Masika nga yazaala abaana bano ategeezezza nti kyennyamiza abasirikale obutafaayo kuyonja bifo mwe batendekerwa. Bamara kukora omulimo gwabo batunka omutima gw'okuzayo kureba ngu ebibureti bitu byona byayatika kuri bagireyo ekyo kyekintu it was not supposed to be happening. Agasseeko nti engeri ekifo kino gye kiri mu bifo ebirimu abantu balowooze ku ky'okukisengula. So it is our request that they should look for a place which will be maybe gazetted for them on purpose for that work, not within the people. Habat Bwambale ng'ono ye kansala mu kitundu kino ayagala amaka g'abaana bano mwe bava gayirirwe. We've seen that these are policemen, these are officers, these are UPDFs. As the civilians, we can't have such a things. So we pray that they help us cater for the kids, of course, who are injured, they're already in the hospital, and make sure that they pay the bills, and we pray to God that they get healed. Omwogezi wa polisi mu kitundu kino naye akakasiza okubwatukwa kwa bomu eno wabula nga tasobodde kutubuulira kika kyayo. Tutunziremu amakulu mabiri g'abaana babiri okuteerwa bomu. Abaana abo ababiri Lumumbere Gilbert w'emyaka 11 na Mbale Festo w'emyaka 13 abakubeera omu mwanya ogwo nigwo gumwe.